Ndowooza wansi wabaddewo pressure y'amaanyi. Kati pressure eyinza okuba nga erina force gya creatinze wansi eyo, ekintu ne kyexplodinga ne kyabika omulundi gumu, kati ne kicreatinga crack nga nene okuviira ddala eno mu Kiteetikka ne kigendera ddala Kiteezi, Lusanja, abantu bonna ne bafa. Bweyabadde esima ejjayo abantu abaliwa abali eyo munda wansi, kiri bikyafubutusa eri waggulu. Owa tractor yadduseeyo nakola ki, n'agenda nekigibikka. Kati banne bagenze kugirayo bwate basanzewo omuwala aliwa ali waggulu awo kasasiro, bamugjeeyo naye bambe abadde mufu. Katonda abadde yakoze ki, yamugjeewo. Buli muntu agamba ne gundi simula, kitegeeza akyaliwa. Kati gavumenti kyensaba etwongere tractors nyingi tubantu. Kino kyonna ekintu kinene nnyo. Kati tractor eri ekola wali, eri ekola wali. Kati wano wetuli wenyini tewali ekolawo, naye nga nawo waliwo abantu. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.